Yes, banange nina omulwadde naye mbuuza eddwaliro lya Dr. Amuza diri ludda wa? Dr. Amuza akolera wa? Oba yasigaza linnya nti sawo ya Queen wadde yavaawo. Ti Dr. Amuza talina ddwaliro gy'akolera, just alina kitiibwa kya Dr. Just asigala waka kulabirira baana, kufumba pilawo, basimati, kati siffe tugenda mu Idi, yeetegekera Idi kufumba basimati alimu ennyama. Naye mbuuza, Dr. Amuza nannyini kalevu, osala akalevu, oba okasalisa luula. Obo kasali sali gira se yati se ne yu adokita muzo sala kalifu. Nuzuli dokita wa achilevu. Ne yetu uza mama lema tuyambe. Lema kwa wafe tuvude wala tukurani betalo. Lema ne yetu uli mama. O mami kore na mudua lino chi. Bachara mafiba wade. Batu kama simenye daino gojo site kisime dagweno sisi. Simenye gwe mulimu wako na mudua lino. Ne yetu mwenye za tutambude kampala lino mudua lino kudua lino. Tubuzi zao ni musawo, bandangi Dr. Amuza akole lako uwa, asolo tujanja vila abaluwade mafe, nga tulabi na abaluwade, kwa kati ikangu tuwesiga, ye musawo ikangu tuwesiga, gotumani, ye wafu wano wa social media, feba kondomive, feba ndaye, feba nne, feba ino kujanja vila abantu mafe, ye kangu tuwesiga, ya asolo mtatu sawa state wa Dr. Fira, nefe tuwebuza, sebo tata, chilevu master, nanyi ni chilevu, Dr. Amuza, okole la mudua lilo chi, tulagiri le mkome iti, tusobola leta abalwadde baffe. Ffe tukoye okuyita nga Dr. Amuza nga tetumala.